Twagala okusooka okusaasira ekibiina kya Zubair Family. Yes. Olw'okuviibwako director waabwe. Ramathan Kaggwa, Kitalo bannange. Ku kiwandiiko ekimpeerezeddwa director Bossa. Agambi, with deep sorrow, the Zubair Family Entertainment Management announces the death of their colleague, friend and director, Ramathan Kaggwa Matovu. We shall not be having our first show today in order to send off our beloved brother. But tomorrow we shall be at Theatre La Bonita, same time. We apologize for any inconvenience caused. Kakati, Ramathan aludde nga alina, not necessary of a cancer. Nayo mubiri gwe. Naye nga che, yoza se kansa. Taba kansa. Wali abantu ng'ekika kyabwe. Oba ngambe ntya. Kwa bakebera, nze the last time we nayogera naye. Baagira ne bakola tests emenga nga talina kansa. Talina kansa. Naye ekika ky'omubiri gwe nti basala enkovu eddamu ateera n'eddamu n'ekola eki. Wali abantu ng'omubiri gwabwe. Nga gutanaatana. Oba not necessary kutana naye nga walo nti oba n'ekizimba bakisala kisobola okustopinga naye wali abantu ng'ekika kyabwe eky'omubiri kyeyongera bweyongezi kuba ndoza yise musajja rezistansi oba za mirundi ng'ebiri bwe mba seerabidde obulumi bubadde bungi nnyo so ndowooza obulamu ne bugenda nga bukola ki bukendeera paka bye yasizza omukago gw'enkomerero agenda kuzikira olunaku olwaleero e Masaka. Emukoko, eh? Yeah. Yes, kakati, okwongera yo kino, Zubair baina akalamu kano kadde katambula. So kumpa akalanga ako, shene li postponde, genda kujancha, ni wanu tubade tubalanga. La Bonita. Kula Bonita. Ebadde tandika lero. Na ye kula director wabwe, tebasobola kubana share yorwa lero. Yes. Katisoko kalanga ako kekendo lito ebadde zitandikanga nya. Netano. Kati ya ntano yeriye ncha. Ya lero teriyo. Okay. Okusobola okubeera ng'ate bawerekera muganda waabwe. So tubasaasiddeko nnyo famili ya Zubair Family mwenna. Bannakatemba mwenna, abazanyi ba film mwenna. Omukulu ono Ramathan so mujjukira tuzo emu ku bapayoniya b'ebinna Uganda wano. Mu HK Movies. So nga tuli ku industry ya movie buli omu kyagyogerako eky'enjawulo tusobola kujjamu HK. Kati bw'oba tojja kujjamu HK tusobola kujjamu bapayoniya baayo. Abazanyira firimu nga amataala olaba nga bagikubidde ddala muntu ne babeera waawo so tubasaasiddeko wamusangamu era nakolako naye kyemumanyi kadde musajja mukakkamu very humble emirundi gyonna emirundi gyonna gye musisinkanye si bizibu si ki adde musajja mukakkamu very humble. Kale tubasaasiddeko ebyo nno bye ebiri sayidi zaawo. Okay. Kale.